wali ekintu kiwedde ebyuma bigize kiki omujjukirako ky'ogamba nti banange muganda wange ono anyway bako ky'omugamba kyalina okumanya nti agenda kikuba kyekisinga amaanyi because people love him. People loved them and they still love them. Yeah. So with the due respect, I'll also be there. Era mbadde yo nga nda baba wanika buli kimu nga kigenda kubeera taratibu. Era I wish you my brother success. Naitako ne ku jabada kulya rehearsals. Era ne mubiginga. That's one love, by the way. That's one love. Akatsa tulabe bichi ebiriyo beti bituteleyo na never viewers balabe chee chiriwo. Okimanya ne concert egenda ku leta buli muna Uganda okuva wa no mali mugamba mbwe labaleta global katugenda zeti kane swift zijireko tulina okulumba a concert ya muganda wafe. Wish you all the best and we love you so much. Kawe is a manager wa Gigi Sound and Events Management Team. The stage ye mu stage is single album of East Africa. Era kivula abantu batwesiga everywhere. Bwe bintu byaffe byonna bye tukola bibeera ku mutindo tekisoboka kubeerawo. Ebyo ebimu ku bye twasooka okugonza stage sound lighting screens byonna bye twasooka okugonzamu mu kampani yaffe. Tesubi oli ne bwabuuka naye bagendako abantu nga kikumi ne babuukabuuka bonna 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 tekisoboka kubeerawo byonna byonna security eri gulugulu ate ekya sound kyo kiyimiridde kitya ate eyo sound East Africa we are number one. Abantu tebasuubira nti bajja kuba bali mu vibe ebyuma ne bivaako ano tekiri ekyo tekisobokerako ddala si ku jeje sibayo jeje buli omu akimanyi ebestwenkyaluwo ino okumanya nti tujjukira embaga mumalizo of good life good life erimu abantu babiri ne radio radio mukama yamutwala Weasel waali tuzize kujagulizaako ayina yabadde ayitamu ng'omuntu twasazeewo tumukwasizeeko tutukirize ekirooto kye era enkya abantu tubakuwoola ku afrikana tiketi za 300,000 tebo ya 3,000,000 enkya tuli wano emiryango osanise tuyite waisi enda kugulawo saawa 10 saawa 10 jabatuddewo era basobola okujja alia nabo tubagaana obanga ina tiketi ye nekyala tiketi ku mulyango weziri badde batezitunda online ne ku mulyango nabe tiketi weziri. Okay, I would love to thank everyone that loves me so much. Mwebale mikwano janga mpagira wali ku restaurant ya Buziga. I love you so much. Abajja ku saluni mwena mukamba bampero mukisabanga mbye mutuninze mubakonga mutula ba may God bless you all. Aye badde mbozi yo mukuru wizo manizo bagende ku cha stage obuto okubere ngumu ne umnabuka buka. Ojukira awina incidents zozola bezaba imbinga bajja baita mu stage. Chinto cha chogera coach. Chirungi batuka